Ebyo kumi n'ebikumi by'abakungu bazi bakedde ku muzikiti ekibuli okuzaalira Sheikh Muzaata Batenderezza yafudde olunaku olweggulo ku ddwaliro ya Kikenda Mungu wakati mugoberera ebiragiro by'okutangira okusaasaana kw'obulwadde bwa COVID-19. Obwedda abakungu bazi abatuuka basaasira ku nnamwandu Hajjati Kulthum Muzaata. Bamulombe de duwe tanise kusasa tunge fundi kidwa Supreme Mufti Sheikh Stimani kasudindi tango wakati Mumaziga Allahumma raham mautana wa mauta muslimi Omukungu basa omukulu abadeji obusira mulakasi muna chibinge Ngoku musa lida kweta vyo kinebani ya fuzi Abenja ulo Kusawa tanu Sheikh Yasini Chiwewa Aade wakula ni Muzaata kutuala basira mwemeka nemi ni mwemirala Mbogende kupilunji vya kuzi Sheikh nga inachi ya kusobia kubanga abadde muntu asobia olwo kubanga marhumu asasi wa usasi wa tukwegayiride musonyiwe aba family ga kulemidwa mu Dr. Sibu takuba babulida abakungu bazi kulwade basukali ne pressure jebuze butawanya Muzaata yagonda natandika okulumizibwa mu nyingo nabiranga tachaina na manyi Ategeza nti Muzaata abadde mukuza mu famire nyingi nnyo era nga famire yoka si efiiriddwa emirimu gye obusinga obukulu abadde akola mu ofiisi ya Allah era nga akyeyagaliramu akyenyumirizaamu alwaniridde embeera y'okulaakulanya obusiraamu mu lwatu ne mu kyama ye Sheikh kigozesa etya bulemu okuva mu ofiisi ya Supreme Mufti yagedde ku ntalo Muzaata zazaalwana okununula emmali y'obusiraamu nga gyekyava kuno okutandikawo ofiisi ya Supreme Mufti olutalo olwo baalutuusa ne mu kkooti okubanga batwalayo abakenuzi abaatwala ebintu by'obusiraamu ebyavaayo byonna mwabitegeera era bwe kyalabika bwe kityo nga ebintu birimu amakoona ne babeera nti baatuula ne mukadde waffe ne basala okubeera nga bateekawo ekitongole kye bayita Supreme Mufti, Office of the Supreme Mufti of Uganda. Asabye alle entalo zino azimusasulemu ebirungi nga ne waafiridde abadde akyazirwana yeebaza ssente ezisubye mukadde nsanvu eziweereddwa gavumenti mu nteekateeka okujja gyabwe n'okuziika Muzaata ye minisita okuva mu gavumenti y'emengo Hajji Hamisi Kakomo asaasidde nnyo omulangira Kasimu Nakibinge n'abasiraamu bonna olw'okufiirwa omuntu w'amaanyi nava mu maka ge n'obwakabaka bwa Buganda atuusa okusaasira kwe n'okukubagiza kwe eri jajjaffe Mbuga eri Supreme Mufti eri ab'ennyumba ya Sheikh Muzaata eri abasiraamu bonna mu Uganda agambye nti Muzaata wakujjukirwa nnyo ng'abadde agala eddiini ye omulwanirizibwa eddembe n'obwenkanya era abadde ayogera akati ate omu ku beesimbyewo ku bwa pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu ategeeza nti okufa kwa Muzaata kubongedde amaanyi nga kimuwadde n'essomo nti buli muntu alina okuloza ku kufa ffenna tutambulira mu kufa era twandibadde tugwamu nnyo amaanyi ng'empologoma nga Sheikh Muzaata tuli mu muziika olunaku lwaleero nenze njagala obategeeza ate nyongedde kufuna maanyi kubanga oba Sheikh Muzaata tugenda muziika leero kitegeeza nti buli omu tusobola mu muziika asi abavubuka okugoberera ebyo Sheikh Muzaata byazaasomesa ng'ekijanjaalo oba empeke ya kasooli okuvaamu empeke nyingi emala kugwa mu ttaka n'evunda n'emeruka ate n'evaamu empeke ezindala nyingi kyo njagala obajjukiza nti buvunaanyizibwa bwaffe okukakasa nti bye tubadde tuyiga ku Sheikh Muzaata bibadde tebituyita ku mutwe yakulira amasheke Sheikh Abnur lunanoba agambye nti Muzaata abadde musomesa wa masheke nga alina emirimu gya ddaawa mingi yalisaakoze Muzaata abadde musomesa y'omu ku balina n'emirimu gy'akoledde akasozi kano okubeera owa ddaawa ye Supreme Mufti ndirango ategeeza nti Muzaata abadde musajja mekete nga yakola ebirimu abalala Sheikh Muzaata eddiini ye ebadde muluma Sheikh Muzaata abadde musajja wa mazima amazima nga agoogera newankubadde gakaawa Sheikh Muzaata abadde musajja mwesigwa
Sheikh Muzaata abadde musajja muwabuzi. Ensonga kefaanana etya nga nkyamu Muzaata ng'agga nti ekyo kikyamu ekituufu kye kino. Niye olwaleero tugenda kuziika irimu. Amwogeddeko ng'omusajja w'amazima tatya omwesimu n'akuliza amasheke Muzaata afuka ekyakulabirako gye bali. Muneeyisa, mu mazima, mu bwesigwa, mu kutya Katonda. Azzeemu n'amusomera edduwa. Allah tukusiimye ntukwebaza. Gw'otukuwa tuwa Muzaata. Ate n'omuwa omwoyo gukola obusiraamu mu kumuzimba n'okugenda mu maaso. Era gw'osazeewo n'omutwala. Kosa musanvu mulamu gwa Muzaata guleetiddwa abayi pulaasi. Ku muzikiti ogusalya nkulembeddwa mu Sheikh. Mpiima bakasambye ngo n'obwedda amaziga gamuyitamu. Okusala olwedde gutwalidde ekigogo ku luguudo lw'ebbombo okuziikibwa. Mutebi Sulaiman n'obwedde olutale bakusakidde gulya eino. Lwakedde TV.